Sebo chacha tuzze wano nakubuyi buno waliwe yatukubidde simu nga simu lala yatugambye mwana wanyo yatugambye olumu omuyita Kayobya olumu omuyita Kyami wabiri naffe ne waffe eno twabadde n'omukolo olunaku lweggulo omwana omulenzi Serunjo Kishigobero naawe yawezezza emyaka 18 egy'obukulu ono gs era bayaziwezezza ne bamuwa okwogerako eri abantu omwana oyo Serunjo bulijjo mwogezi naye ebigambo byamubuze yayogedde ekigambo kyabadde kimu kigambo ki gaalo naga nti boy tulase gaalo ikozi bufumbo okolo y'ensonga etulese wano era oyo yatukubidde bw'anaaba nga zze kitanga ebisingako ebingi yanaabikubuulira mwana wange nde tulaba singa aba bakatu taata tweyanziza ate kyengenda okukola iye bazzukulu bamugema mwesinza paka kanyiza kayi abange mukikubira engalo ez'amaanyi enyo n'akalungu bannyinaze ekitiibwa ky'abazzukulu bamugema ekisooka abagenyi abo obamanyi era gwe yabalagirira mbamanyi baabo bonna n'obalagirira bajje wano nga bwe bali oba waliwo gwensinga okumanya alimu abo alimu abo ssebo ate olwo abalala n'abeerako n'emikwano gye egiwerekeddeko muntu w'abantu muntu w'abantu alimu abo gy'ogamba kati osobola okumulaba n'omulondobayo n'omundaga yekwe mukama naye oyo mwannyinaze tewandi mulese abantu bayinza okulowooza nti eyo nguzi naye tebangako nguzi era bw'omala okukwata ebigambo ng'ebyo ati weesimba ennyo toli mu mpaka z'abawanvu wanvuwa toli muz'abawanvu ogendako ekasawo n'otegeeko ebintu kate bulungi otukumeko nnyo omuliro oba otulabye nga babbi bampooda ate senga akuliraanye naye ne njagala okumulaba mu mukwano senga kwatirakaa ate ono senga yantegedde nnyo nategedde nga be bali mu kintu konze kampatiza eddala mu kintu kyabwe senga kwatirakaa tewakulutwalirize emaali tudde nakulu mwana katuma mbumire eki bye namayomba kolera kutyebiteesa Why did I say something? Why did I say something?
Mchuse, omuganyu wa mchuse atuleke eno jetoyi. Mchuse? Ocho. Aa, mwanyi naze. Ye. Omuganyu wa mugamba atuubileko. Amina nyo. Bange ngaro. Owange kwe ya mkulembete. Wanji tati. Muno mugambe atemu atuubileko katono ndabe. Owange muto wange seru njo jitewa narabi katati takulaba. Yawa no mubile na balu naba kulaba tetuna uli akaruru kamerika. Owange. Wanji. Muno musikare na ndabe vikukuna demu koti. Mkube vikukuna deto bie uonya. Hey. Bia kweri nda. Hey. Abange muna mumukubile ngalo. Amina nyo. Kubanga mwoleba smile ya magaka. Mazima. Watuse natu nambanengo labe nsicha mfunyi. Mazima. Kukamba owano muntunga wanika. Mwile ngale zama ya nyo. Kukamba hila nikebo. Yesimo. Haa. Kakano katukolebo yetu ti. Mkuru tukoze tuti ya. Ye. Neba ne. Batano. Batano. Mwanyi na zagenda bakule mbira. We wow. Tupatuale wafe walitu itile na mili yangu. Otio. Mpake na mayumba. Nga maliriza okumulo ndayo, bwatyo, balo ndamu abantu abasamusamu nga batano, bwe batyo, neba yingira mchidala, akusolo kubera nga bamaliriza emikolo jo kubazala, sako, nolu wambo lwa mkomo. Ensonga z'olwaleero nga mwanyinaffe bwe yatutegeezaako nti olwaleero alina abagenyi ekyamazima bano betulaba ne bannaabwe abasigadde nabweru be bagenyi mwanyinaffe baabadde nga atutegeeza entakera bamunaffe bataata tusanyusenyo okukola babanyabo eradde nnyo basebo eradde nnyo basebo eradde nnyo bataata Mwewe wa kutukiriza. Amina nyo. Erate banyabo. Erate. Musimu mchano banyabo. Eee. Mwenji banyabo. Mwewe wale kwele kila kubanamu. Mwewe wao. Otyo, mwenye nazituka. Nezobo tao. Ya mwewe msebe. Otyo. Olavye. Amina nyo. Mwenye nazi. Bawalabwe mwana ange mujje musoke mwanirize kubagenyi kuri oke tugamanye aha mudoboze eri awamu ne tono rudi sanso kola basebo wamona fwe mtwano eradde basebo eradde nyonyo eh bagango uliyo tia bulonchi kulika yo musaruni navudeyo ono musajja watu watu dete yetegera the heart is not normal sanso ejike chafe chiweddeyo Ogenze notuganti mubagenya abo muri mu mugenyo wenja uru. Ke kasera omuntu lage mu butongole. Ero bwabaka akalambe. Akenja uru muteka kato ko enja uri nnyo. Wana ange Joseph nyo sikatira mu katono sengawe ya kulembe. Hey, muna. Oh, tio. Kuruta wacha ali kusikatira. Makameruni mwenye focus weli temwe kwasa. Mwanyi nase. Mwanyi se. Soko ngadeko kukunkenke. Kandeko. Oh jo. Mwanyi nase tutegeze. Oyo yani. Nasebo nebanyabo. Tuli wano na maso tuka kwegeze. Une mwami wafe. Urwani. Kura Josephine. Abangi mwanyi. Katinyima koko nyo ngabwe mfuluma mu mulyango gwa mama Ngenze kusiba na mpombo manzi fumiro mulunje yansima Nyimba koko nyo ngabwe mfuluma mu mulyango gwa tata Ngenze kusiba mpombo manzi fumiro mulunje yansima Mufumbire nzi jule vya yagala Miteke kusuwani ya pumba Kachaike kateke mwechisubi Kateke mwchikopo chepumba kanokose mwami wange Kanokose, lafo njaka na kuwane Kanokose, zene tate kamugambe Kanokose, mwini njaka na kusute Kanokose, kanokose mwami wange Kanokose, lafo njaka na kuwane